Kale, mubangu ddala nga Jeno Katumba amala mazo kubanga akomerere byasi President Yoweri Museveni Kaguta Musanvu avuddeyo navumirira ebikolwa bino era ne yewera abakubye Jeno Katumba amala ebyasi n'aba driver we Kayondo saako n'omuwala Brenda President abalalise era nalaga obunyivu obw'ekika kya waggulu ennyo ku Twitter handle ye wagambidde ebigambo bino wammanga nti embizzi embizzi ezitafaayo ku bulamu bw'abalala zikubye Jeno Katumba amasasi ne zitta muwala we ne driver we ye ne zimulumya nkungu bagira bannayuganda abo ababiri abafudde njogeddeko ne Jeno kumacha Jeno Katumba ku simu emirundi ebiri ajjanjabwa tujja kufugaza abo bonna amenyi b'amateeka nga bwe twakola ekirungi enkola empya eya digital beacons ku motoka ne bodaboda ejja kuyamba okumalawo enkozesa embi ey'emotoka ne bodabodas nsabira Jeno Katumba okusuuka amangu omukumi we teyandikubye masasi mu bbanga yandikubye kutta twandibadde tulinawo omulambo gw'omutujju okutiisa abalala okukuba kwe okw'amasasi kutaasiza Jeno Katumba oluvannyuma lw'okutiisa abamenyi oluvannyuma lw'okutiisa abatamanya ngamba wabula okutta omu ku abo kusingawo ku batujju kyandikoze nnyo omukumi awerekereza ebyasi kituufu era omukumi ono yataasiza Jeno Edward Katumba Amala President mukambwe nnyo aziise embizzi n'agamba nti bagenda kuzifugaza eyo gye mbadde nsobe badde speech ya President gy'atadde ku Twitter handle ye ng'agamba nti kumakya ayogeddeko ne Jeno emirundi ebiri n'akakasa nti mulamu era n'atubuulira nti enkola ya digital beacon egenda obeera ku motoka bayeetya tujja ginoonyerezaako sinakitegeera bulungi ne ku bodaboda kijja kuyambako enkozesa embi ey'ebidduka n'agamba nti bajja kubafufugaza nga webazenga bakola era akungubagidde wamu ne bannayuganda okungubagirako bannayuganda ababiri okubali driver n'omuwala abatiddwa era bw'atyo n'agamba nti kale eky'omukuumi okuba amasasi mu bbanga kiyambyeko ne kiddusa batamanya ngamba wabula singa nyabula akubyeko baakubyeko ne bwe yandikubyeko omu kyandibadde kituyamba nti twandibadde tulinawo omulambo gwe tulabako ogw'omutujju ne kyongera okutiisa ku balala in fact Jeno Edward Katumba Amala ku bano bonabona abaze battibwa olukalala lw'abasiraamu oluzira okuba ebyasi ne bannamagye abaze bakubwa abiriga wa poliisi tewali yadde yasimatuse emmundu ebadde nga egenda abasajja bano badde nga bajja with a clean mission ne bakuba buli ekiri ku siini ne bakisaanyaawo era tetulabyeko tetulyango ku mboozi yonna ebaddewo mu biseera kugamba nga basa omuntu we have never had any story nga survivor ajogera ku baana baze bakubwa mweno nkuba y'okuba amasasi g'okubodaboda era obadde ng'owulira mboozi z'abalabi balala wabula ababadde makati mufita tetubawuliddeko kigenda kuba kya mukisa mulungi ko tujja kuba tuwulira okuva bwabaana biteredde bajja tunawulira ku mboozi eya bodyguard anaatubuulira how it all started ajja tubuulira nenge gye bikomekereza n'ekibaddeyo kizakilosanga kino kijja kuyambako okwongera okukabinga tomanya gye tugenda kiyinza okuba nga kiyinza otuwa essuula empya mu byokwene n'okulabika tulaba kiki ekiddako so ogobe gutube gubadde Museveni avumiridde ebyo byonna ebikolo ne tulaba ekiddako nze wasoma nwe mwebulinyokwanga mutugobera.